Abavubuka amagezi gemba wa gwa kutandika kola kubanga bibaliko government tetuyambye ekuyambe etya ng'oli mulamu buli kimu okiraba osobola okikola buli bizinensi gy'okwatako ng'osobola okgikola muve mu ebyo olabe ng'okola ng'obaawo nga weeyimirizaawo tojja nakubeera ku bya gavumenti bw'onooba okola. Amanya gange nze Nabali Mariamu, nina emyaka 5, nze n'omwami wange tetulaba. Nze ndi muzibe ow'enjawulo kubanga buli kimu mba nsobola okikola. Naye ate ne neenyumirizaamu nti mulimu be ndaba nga bayina amaaso ng'ate nze ndaba mbasinga. Ekyo kye kigenda kiŋŋumya. Nze mutima gwange gwakula nga guswala mu kusaba nswalira ddala. Era mpulira bubi be nsanga oli asabiriza ng'ate ebyokkola weebiri era tekinjigiranga na mu bwongo nti genda osabirize era nze njagala kukozesa maanyi gange. Omulimu gwange kati nkola gwa kulunda nkoko. Nasooka mu ppaani ne ndaba nga ppaani ssente ntono nga tezijja kunkolera ne nteekawo eky'okulunda enkoko. Bizinensi ngikola nga nfunako abannyamba naye ngera okusinga mbikolera ddala kuba nti wali kinnema ku byonna. Mutima ndowooza oba gwe gulaba oba kiki simanyi naye nga nze nkola ekintu ne kyewuunyisa. Oli ne yeewuunya n'okwewuunya ono atalaba ekintu akikola atya. Naye nga nkikola naye ndowooza kwagala. Bagamba nti obulema si buteesobola. Obulema weesobola oba osobola okukola oli eky'omuntu alina byonna oba osobola okukikola. Kiva mu mutima gwo. Buli gye weetwalira nti nze ndi mulema sijja kukola kino. Naawe gy'ogendera bw'ogamba nti wadde ndi mulema nnina okukola kino era okikola. So obulema si butetusobola. Baawange muzibe naye akola atunda cakala buli kyasanze kyateekako oba buveera mukene bumba be bityo buli kyafuna kyateekako n'atunda mu katale. Tufuna ekyokulya awaka. Tulina abaana baffe, twali tuzadde abaana 8, babiri ne bafa kati nnya abaana 6. Ekyennaku kye mpulira mu mutima gwange, sirabanga ku baana bange bukyanga mbazaala. Sibalaba be bafaanana bonna. Abaana bange baalwalira ddala ebbanga kubanga omu yafuna akisidenti. Nafuna intern bleeding n'embeerera ddala emulaga okumala emyezi ng'esatu. Omulala yafa measles. Zaamuyisa bubi ne zimukutula kutula ebyenda ne mujjanjaba okumala emyezi ng'ebiri era n'afa. Kyampisiza ddala bubi. N'embeera nga sitereera buli wamu naye ndowooza ebirowoozo bingi ebiseera ebyo ne nzirayo n'okulowooza lwaki siraba. Ba naalirabye ki ekigenda mu maaso? Omwana wange oba agenda kufa oba tagenda kufa. Ba nze najjanjabanga bujjanjabi kubeera awo abasawo be bajja ne bakugamba. Bakutuka bandi mu ngalo be bati. Naye ne sitamanya nti oba n'okufa afudde. Musawo yajja n'agamba gwe otegedde omwana wo nti afudde. Ekyo we nawuliriye ennyo obuzibu ennyo. Naalibadde ndaba, ne ndaba ki ekigenda mu ki? Mu maaso naye Katonda byonna bw'oba ng'owesiga Katonda. Akugumya. Thank you.
mmaze emyaka 35 mu bufumbo bwaffe nze ne bba wange mu buzibe bwaffe. Okumanya bagamba love and lying. Mannange, kyo kirungi.